Omulungi alaba Ugandan Life Channel channel yaffe nkubuuzaako mukwano nti ogamba otya obulamu bugamba butya mbeera ki eri eyo bibatambulira bulungi oba nedda ky'olina okumanya nti eno ye programu yaffe bya nnaku programu eno ekwasaganya ebintu bingi ekwasaganya obulamu bw'abantu whereby tusanga abantu ne batubuulira bambi biki bye bakola ki bye bayita mu bantu bangi balina mu butuufu ennaku etagambika naye nga ggwale eyo alaba Ugandan Life Channel channel tokola tokimanyi naye kati wanene okubya nnaku tubakuleetera n'osobola okubeera ng'okola ki nga naawe olaba n'ofiiringa nti naawe oli opatisipeetinga wamu nabo n'ogezaako okubeera ng'okola ki oba wamoral support oba ki financial support njagala okwebaza buli muntu yenayina abadde nga yekumira ku channel eno n'obeera nga okomentinga bakomentinga mwenna mikwano nkola ki mbalaba era komenti zammwe nzisoma ne tukola ki ne tunoonya ekyokusalawo mwebaye kubanga abantu banene mubawo amaki magezi namwe abaye bonna bonna abasinzire Boston ewayo namwe America yonna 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 mbeera nga mbeebaza okubeera nga musobola okuweereza obuki obuyambi bano abantu mu butuufu sometimes osobola okusurvivinga naye ku lw'okubeerawo kwammwe n'okubeera nga mutuweereza obuyambi bambi basobola okubeera nga bakola ki bafuna akamwenyumwenyu ku matama kubanga mubawa ebintu bingi okugenza nga omukyala oli owema gumasi okubeera nga muyamba bambi mukazi watu essaawa eno wadde mwamuwa tekyali kingi naye ate kyakyusa obuki obulamu bwe so kati essaawa eno takyalinga bwe yali so bambi mbeera nga nkola ki nga mbeebaza naye nga seerabidde nze mbabazijjawo hara era nga olunaku olwaleero tuli Makerere mu kikoni waawo omukyala gwe ngenda okusisinkana ate bambi naye atubuulire ensonga ze tumanye biki bye tuyinza okukola ki biki bye tuyinza omuyamba na mbeera ki gye tuyinza okukola ki gye tuyinza okubeera nga tumanya essaawa eno waabeera wennyininnyini waliwo emyala kinyinza okugamba nti ensiri ziyinza okuba zikola ki zimutawaanya kwegamba amazzi gano ebisi bisinga tegabeera malungi okubeera ng'ogasembeza wookola ki woobeera ne bambi olw'embeera gyakola ki gyayita muyeesanga nga n'essaawa eno wano waakola ki waabeera saagala kubalwisa katugende bambi twogereko naye ate naye atubuulira embeera ye newe njogera ntuse mu maka g'omukyala gwe mbasuubiza okubeera nga nkola ki nga njogerako naye era nga ngenda kubeera nga nkola ki muyitayo bambi ajje tukole ki tusobole okwogera aye tumanye naye ensonga ze zikola ziri zitya biki byagenda okukola ki okubeera nga abeeno so abatulaba nga mba nyonyode ndina omukyalo era nga saagala barisa njagala tumutuukire like twogere naye ate atubuulire bambi embeera yeleeta mukwano gyebaleko so nandyagadde okumanya amanya g'ogwani omukyala naziwa eseza nandyagadde okumanya obuto bwo ya like wali obeera wa bakuzaala wa bazadde bo bebaani ebyo byonna nandyagadde kolache ngambi manya nze banzala na kasongolo banzala na kasongolo akuzala oine myaka emeka kale kabiri musanga twanja kadde okumanya bazadde bo bebani mzei wange omusajja bamuyita Salongo Muhammad Charles omukyala bamuyita Janet Busabyaire. Kati owamwe muli abaana bameka? Asatu. Bonna maama omu ne taata omu oba mwawula bamaama? Mwawula bamaama taata omu. Bamaama banjawulo. Maama omu yabazaala bameka? Yatuzaala babiri. Sawa ne maama waki ayina taata wo? Maama talina taata. Njagadde okumanya ne ku buyigirizeewo wasomako omako nakoma mu P7 mwaka kyogo omala P7 kikyewazaako
sente zaabula nakomaawo. Yasimira nakasongola oba alina ekifo kya gyoli? Nalina kasongola. Sobadde okyatunyonyola mukwano. Ogambye nti najja 2011 e Kampala. Nita then brother wange nafunira wantu wenali nkolo wa usigali. Olo brother wo no brother wo mumama wo oba ye? Mumama ne tatu wano. Kiba kitegeeza mwali abaana babiri. Mama we yazaala abawala n'abalenzi. Omwana omulenzi. Akatuulwa kufunira wa? Wo yakufunira okukolera? Nansana. Nansana. Then nennemu embeera nennema then nitandika okukola ate eri Makerere modern. Biki ebyali ebyakulemesa okuba ng'okola? Ng'omukyala yeeyisa bubi. Ate gwe twamweyisizangako bubi? Nze nali simweyisizangako. Manyi sometimes abantu abakola emirimu egyo atuuka eyo ate n'ayagala okuwamba awaka. So ebiseera ebisinga babosi bammwe nabo ne bakola ki? Ne basindiikirizibwa okubeera nga babagoba. So kati simanyi gwe ng'omuntu wayisa otya? Era nali seeyisa bubi. Nga biki by'omukolera kwegamba ng'asiima? Wali okola mirimu ki? Koza engoye, kulongoosa waka, kusiimuula nnyumba na kufumba. Naye kale kyanzigyayo nga tansasula bulungi. Oyali akuwa ssente mmeka? N'ebiseera ebyo. Ntwala ena. Kati ntwala ena ezo n'atuuka n'agamba nga amaze okunsasulako emyezi njabi n'agamba ajja kuba nga mpe 300,000. Then nenkolayo oba emyezi nga 7. Nendaba nga nenvaayo. Kati olumu ebiseera bakole obwa house gwa wala erina emyaka emeka? Nalina emyaka 2. Kuba ongambye nti wava olwamala P7 omwaka ogwaddako n'okola ki? N'ojja n'otandika okukola. That means P7 wagimanyi n'emyaka 19? 19 kuba nalwawo osoma lwa mbeera ya ssente. Kamuzee waffe siyali awo ntalina ku ssente. So kati omukyala asalawo okuwa 300,000 oyo yali awa nsonga ki? Nga ye agamba ezo ssente zalina okunsasula. Ng'alaba gwe tomumatiza mu by'okola nga emirimu ogikola leeti? Emirimu nagikolanga mu budde. Oba oyina oyinza oba wamukubiranga abaana munnaye ng'abaana bo bakuba? Nedda mukwana yalina omwana omu ate ng'era tasiibaawo nga ddee n'akomawo lwaggulu ate naye akomawo naye. Kati olwo muvaawo ovaawo enansana? Nenkomawo ene Kawala brother nga we yabeeranga. Nenavaayo wa brother wange nentandika jasi okubeera nzeka. Ng'olwo ssente ozijjawo ezikubeeza wekka? Nga nkola. Ng'okola mulimu ki? Mu majaani gwe bayita modern. Kati ye brother wo teyanyiiga wakwata okuba n'omuwagulako ogenda obeere wekka? Teyanyiiga. Aba nemugamba baba kati nze kantandika okwebeerera nzeka. Ng'olaba wa brother yali yawasa? Yali alina omukyala. Kati gwe ki ekyakujja okozi kye mmanyi ayinza okuba yali akuyisa bulungi? Nedda mukwano nga saagala kukaluubiriza muntu kale. Bo baakulaga nti obakaluubiriza? Siyinza kumanya naye nga nganze. Omukyala yali akuyisa ki? Mukyala tantisa bubi. Nga bonna bakwagala? Maaso bannange omukyala ono ali mu kutunnyonnyola ssente zaabula ezisoma kwegamba bazadde be tebasoba kubeera nga bamwongera. Yakoma mu P7 ate bambi n'akomekereza nga house girl mu maka agamu abataasobola mubeera nga bamuwa ssente ezikola ki? Ezimubeezaawo. Omwana omuto n'abeera ng'atandika tokola ki? Okwepangisa olw'embeera eyali ebeera ng'ekola ki? Emutuukako. So mukwano nga tukyagenda mu maaso, olwo weepangisizza okola majaani, nga majaani bwe bali bakusasula ssente mmeka? Baali batwala nso kasanga olunaku. Kasanga olunaku. Kasavu kaali kakumazaako? Ko kati tenkanya, ko kati tenkanyizaako. Koba omuntu omu era kaba kamala. Kyenjagala okubuuza, wagenda okufuna omulimu gwa majaani, olwedde wali amaze okufuna ennyumba? Nga sinnaba. Okyali wa baba? Nga nkyali wa baba wange. Okay, so kati wamala okufuna omulimu n'ofuna akasente? Then nentandika okubeera nempangisa ennyumba. Ennyumba gye wapangisa wali obeerawo?
Kawala. Kawala. Ngaya mtuwale isatu. Ngaya mtuwale isatu. Mwuke katisoko tunu nyembele majani ya liyecha. Mbele majani teyali mbi. Nemele majani minji. Kale nga majani kabela nefufu. Nga deni nenta ekifuba nga. Nga chinu mizuwa muli mwanda deni nefaye. Okay. Katoromala majani miyake mika. Kwani ukanda kuba 2012 ne maliriza 2013 nivayo gakira nkoye kikulanga kimu kiwani koye atenga bali bakusasira bulungi ati mtu afuna ye mikwano eyo majani je bali era mukono gyange njina katole ebisabe bawakola kiwabeerera mu majani wali obeera wantu wamu katonjagala onto obudde mu majani ne awo ne kuno omusajja oli taata waba abaana taata waba naye wamugjawa onamugja kawala kawala no yali asula yali neighborwo oba muntu wakukyalo ngo yali musebe yali akola mulimu ki yali abubeera ngavuba benyange Yesu kati no gwa mukwano naye. Aha kati ocheche atuka nga mugudde mukwano. Ndiye jati nefuna olubuto nezaala oyo malango omukulu. Nefuna owokubiri nefuna owokusatu n'oli owokuna. Kati nga tutuna watuuka eyo omwami omufuna. Twatalako obuvunaanyizibwa kumutwalira abakadde bamanye muntu gw'obeera naye oba muntu gw'oyagala. Era baamulaba. Nakati bamumanyi. Kati bamulabira mu bbanga ki. Mwasooka kumala bbanga temugendayo oba. Twagendayo nga mazizaala omwalanga omukulu. Nga bo bakimanyi nti oli lubuto baasooka n'oli bakweka. Nga tebamanyi. Kale nali mazi ozzaala. Deni ne tugendayo nagenda n'omwana. Deni bambuuza tata w'omwana. Deni ne bamulaba. Kati olwo gwe nga gwe baba waita omunyumiza nkombeera eyali egenda mu maaso nti oba nfunye omusajja oba ki. Namugambako brother wange era n'abanga ye yali akimanyi. So kati olwo muzaala omwana amwasooka. Nga mubeera mwenna. Nga tubeera fenna. Mwali mubeera wano. Era kawala. Okay, kawala. Ngolo mwami ageza alina ku sente aleta ku byambi. Aleta obuyambi era nga sente buwere. Kati ati kyesimanyi nti jjuka wali ovudde mu majaani. So like kyanandyagadde okumanya wali tolina mulimu balira time oba wali olina. Era siina. Nga gobeerako omwami ye n'akola ki? N'akola n'aleeta. Ng'olina omwana wo. Nga tisaani olina abaana bameka? Abaana bana. Abaana bana. Balenzi babiri abawala babiri. Njagadde okumanyako okumanya gaawo. Omuwala omukulu bamuyita Nakavugo Gertrude. Omulenzi owookubiri bamuyita Ssenyonjo Abdu. Owookusatu bamuyita Namuli Faith. Owookuna Ssegawa Fede. So kati n'ekirala kyenandyagadde okumanya. Embeera omwami yali alina ssente nga kugamba zigezaako okuba nga zibamala oba. Era wezityo kasaba omwana kasanazaala ogwokusatu sente zakendeera nga zintono naye nga mubiri ebiseera yali atera nga obbaleetera ku sente ng'atuwa kati omwami alina gwoweka alina abakyala abalala gye bali mu kyalo gy'abeera kati gwe tekikulu mu kubeera nga nti olina bajjawo ngekyo tekinnuma ebiseebisi nga asobola okubeera nga asobomalayo ebbanga ekintu kyabakazi kibeera nga kitunyeganye ekinnuma mukwano ekyo tekinnuma nze gwe nga gwekisaana okubeera nga kikuleetera okukemebwa n'ate n'olabayo omulala n'ogamba ndaba ono ntakola ki nedda sisobola so kati mumaze emyaka emeka nga muli mwenna emyaka mukaaga era emyaka mukaaga emyaka mukaaga muzaayiddemu abaana bana abatulaba bambi omukyalo ono ali mu kunyonnyola embeera ye yafumbirwa atatenda age bambi ng'akyali mwana muto olw'embeera jjukira ebyokusoma byali bikoze ki biganye n'asalawo ate agenda akole mu majaani ate bwe yatuuka mu majaani nga bambi akola nnyo ate nga mwana muto
natani kufune biradde aradde chifuba aradde mugongo bambi natukesa ngatakola chi tabisobola kati mukwagala biva mungu ya msasi atenafu no mubezi ngatata wabana be kati mukwano chitwagala okumanya obwe bichimu kitandika kitya okubeeranga kozi njagala okumanya sawe no mama yo chali naye ndi naye naye kati sibera naye kugamba miezi nga mwenda miezi nga mwenda kati rumana mwe wansonga kyokubeeranga temuli mwenna kati mbeera ya sente tachampa buyambi olinga agamba nti omuntu aba talina sente tasaanye kubeera na munne muna yanti awonanga wensobola nembeera nzeka n'abaana bange yadduka buddusi era agenda bugenzi kyekitegeeza yadduka yakeera kumakya n'adduka n'agenda kati gwekiwa otya garanti saawe nti omuntu gw'oli naye akyakwagala anti awo simanyi oba tanjagala oba tanjagala nti awo simanyi ewali obuzibu omuwuliza omuwuliza gyali mulamu atirako nga ayogerako n'abaana oba olumu ayogera nabo ngeri kyajja oba abakubira simu isimu kigwe nga gwe tomumisinga oba nga agamba tiwamwagala awo nayo nakoma wakoma olaba otya tukufunirayo omulala omulala kuba kati ndaba okyali muwala muto okyali muwala mulungi mala kuza baana so kati omwami olwo agenze njagala ombuli yadduka mwaka ki guno omwaka naye ogwa januari januari paka kati kati kyenjagala okumanya we yaddukira mwali mwinamuko okubutakkaanya obutakkaanya kumudda asinyabo muyinza obba mwayomba ate kati ye nga omusajja teyayagala ate kubeera nga akunyiiza n'atambula n'akola ki nyeda tetwayomba oba wamukwatira mu bwenzi wakati omwambi olina bajjabo gyebali bona olwedde namusanga nabo okumufumbirwa namusanga nabo wagumu otya banaye mukazi munange okulumba bannoobo nange nalabira awo so kati tunyonyole omusajja olwo agenze mbeera ki eyatuukawo embeera era mbeera mbi mbi ddala anti gyenjagala naddala nga sukulufizi w'abaana abaana basatu abasoma ate owansoose nondaga nti omwami ye nga ye yali afaayo yali afaayo mu kusooka naye kati nga we ŋŋambidde okuva januari mpaka olwaliro luno mpozi omwana we yaani nakabugo mama nakabugo nze bo olina kyewakola omwami eno okutuuka n'okubeera nga takyasobola kubeera ng'aweereza buyambi bw'abaana bwe tere muzadde ebiseezi nga asobola kulekerera mwana wabaawo ensonga nze nga nzi gye nandyagadde okumanya teyakwatirako mu bwenzi teyankwatirako so kati akumye school fees era siina neeyiya bweyiya nga bwobulaba nti kweyiya tetenkanya mbeera kati gwe tewamunoonyaako simunoonyangako naye bwe mba njagadde olumu nemugambaku sukulupizi w'abaana mukubira essimu de naagamba tisiina kati bo bajjabo bali mu mbeera kyoyinza obeeraawo n'akulimba n'akugamba nti nze sirina naye ate nga bo bajjabo abaana baabwe bakola ki basoma kati gwe watwala obuvunaanyizibwa okugezaku okunoonya ku bakazi banno babuuza embeera ky'omwami yalagawa tibabuuza tulaba ng'ate naawe ekyo kiyinza okuba si kirungi kuba kati abaana tebasoma ate kati naawe oli wano otudooza obuyambi bunaamala gajja bwe butyo ate munaye omuntu oba oyakeera enkya n'ozaala abaana era okimanya nti nina obuvunaanyizibwa kati omwami oba obavunaanyizibwa bw'oyo omusajja so si wange nange mbulina yesu naye naye alina obuvunaanyizibwa n'afaayo n'alaba nti buli mwezi nina okuwayo sente kati waba taziwaddeeyo ngemba n'akolanga kati kina ndyagadde okumanya like banaana gye babazaala ewabajjajja baabwe wali okutoko like n'ogamba ka ngende njogereko ne bajjajja baabwe ndabe oba jjajja musajja nasobola jjajja yafa ne jjajja musaala gwaka nt
nga kama mwami taina yuchika tugeze baba ngando baba lambo toba mani awa musiba mani ate bo mani we mani mm. Ya fana yetu wa musiba mwa omwezi oguwezi soka tesawe na chwa yaka wakunga manto mwami mani inga yeka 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 mpaze aina yewa sistabi na yewa limbukumba ati sora gaga mbele nato soko ugelezi kanyana wano mbala ganti mnange balamba ange chidi enabana nzako lachi nzabo na abona na abumuganda na wangamba gumana petu waguma mboba yumbela aji na yumbela si mungi hile mbela ok so abatu ya bambi mbela yenu mchalo unu umwami ya mudu kako uruwe nsonga jata sodi tugamba simanyo baba ayomba obomu mami ya kira kumacha na agama ntika nkwate kuhunkulechi nyende na ya abana tebasoma bamaze banga chinga tebasoma eno tamu yonu newede tebasoma so kati abana bamaze tamu kumbibi tebakolachi tebasoma nenga techitabu jari bano nga basajja chichi ozada abana banji atetu sote kubela ngokolachi ngobala bidida rachi mba mubo nyabu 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 omobali dovudo omulesa ina abana atolie yo abana wababu nyabu katibana kwa teko nabela successful mwusi. Guwa mungu wa gendo vayo, wakamenti atoyo mwana wange. Nenga mbisela wea kweta gila mbutufu te wakola chi. Tuwabela uso bambi abasaji na mamwade ko bambi. Mutulumia nyonyo, chintu chitali chiruwe. Tuchakenda maso, wakambi maze banga, kumpili ya mwa kanga teko lachi. Tuwuliza mwami, tumanyi bichibi mufako. Katembela nga yeli waka, yukutambuli leta gungo mwami. Mbutufu wendaba chino na chino embera sinunji na dalo kulia mm. Mpozi nukusuma kwa habana mm. Katate utuda mkulia chichi mutamuli ya mele ya chichi nanti sende tutuzira volumu tusi volumu mm. Tulia volumu chimo mm. Uwebi chambira mbele so katola habana utela bawa mele chichi mele yonera vise obaka unu nyanjali mm. Oba matoke, mm. Wewe bitera bise nyangu, sente zobo ina. So oba bali sami. Olumu bali ya mirundi yebi. Mm. Olumu gumu. Mm. Okay. So katibado cha nyinyola kubiyo kusoma. Abi abana? Mm. Anti nzenganzi, munte yandi labi. Mm. Kozi baba inayobu yambi, mkusoma kwa abana, abana vananga abo manyama somero kwa Kampala. Mm. Labe. Anti katinandia gati, na ibisa lebe somero vili vitia. Owe, ole morango mkulu kwa baba demo, P1. Mm. Nga uwe mtu wale kumu na hivili. Bana haba baby babili. Mm. Mwadu wa mtu wale kumu na hivili. Ode haba dawe mtu wale meko mkulu? Kumu na hivili. Kumu na hivili. Kanataba taba vili. Mwa mtu walo kumi. Mm-hmm. Kata wabu ya msente mbasi zisobola. So kati agenze na yugira kubana. So chinandi ya gado kumanyantaba na bano nso kubala bako. Mm-hmm. Nyabu mkulu yoyo. Unwe mkulu? Iye. Mm-hmm. Unange bebi jango mbu mzeku. Eh? Oli yote mkwana? Mm-hmm. Jori. Baku itani? Kati. Mm-hmm. Eh? Getu. Baku ita Gertrude. Okay, so ni mwana wa mchalo na mkulu bambi, bambi tagetu. Oli mklasi chi? Top klasi. Oso merao? Ku? Hopu. Wako mandio gena kusomele? Hmm? Tuta jukila. Tungira gamba tuta jukila. Bambi, mwana watu kidoku sitika kubaka tiwa mtu ya naina. Mwana baba genze kusomele gulo. Kati singa na mbuza singa ya ngambe dae, chaba deyo, ticha ya ngambe chino, ticha ya ngambe chiri. So nande kadokula bata balala bali. Banunga balinga balongo, balongo. Okay. Tuwaya gala bebowe. Bebi yoja yoja. Hmm? Fine. You're fine. What's your name? Bakuita Nyerinya. Eh? Amanyago Gwani Mkwan. Bambi. Uluya Manya Tashaga Juki Raba Mizajawa. Amanyagamu Wuzin. Bakuita Nyerinya. Eh?
okuita Faith. Faith osomero. Eh? Esomero baliita bata. Okubera nga bagenda ku somero omuntu asembayo sawe na ina kanyanda naye urembera ye kugamba urembera yensimbi tebayinawo sente kwera nga basala omwana oyo akaki akanyata so abera nga azibuwalira mu kwogera abatula abanange embera mukiraba embera mugira embera sinungi daladala sisubya nti nawandi agadde omwana wo nga womuyita okuddamu ekigambo abere nga akola ki ngaazibuwala so bambi mukwatubeko ku nnaku abantu baneno mbere nga mukola ki nga mubakwatirako mubawe ku buyambi kubanga ebiseera ebisinga buli woyamba omuntu ate ne Mungu naye abeera ngaakola ki akuyamba osobola okubeera ng'osakisiidinga mu nsi eno oyinza okumuwa katono gwe n'olowooza katono ate nga kugwe bagenda kuddizaawo ekisinga obuki singa obulungi tubayita mu mbeera mutufu ekwasa ennaku nga wandyagadde okukaaba n'atera okubeera nga toyagala kubeera nga okaabye ate gw'okyalidde ate kuwulira nnaku ng'olina kukola ki kuguma bugumi so mukwano kyenjagala omumanya nti gwe nga gw'onnyonnyodde nti abaana tebaalya bulungi lw'embeera y'ensimbi okola nkola mukwano naye neetika nnakati gwe mulimu gwenkola olunaku ofuna sente mmeka olumu 15 olw'ebiganyi nnye 14 ezo sente zenfuna naye nga 5 14 5 obennya kati olwo 5 ku 14 zitetenkanya otya zisobola okubeera nga zibamala anti nsobola okukozesaako 10 nga 3 olukumi then nentereka olw'ennyumba bayira twogere ku kyennyumba ennyumba opangisa ngetupangisa okay kati olwo omusasula sente mmeka 16 16 olunaku okola 15 akiwaga kuŋŋamba nti 15 ezo zokola zikusobozesa okubeera nga osavinga okuweza ennyumba egundi sente z'ennyumba nsobola nti zenfunyeeyo mu mwezi zemuwako wenajja nga siina era mba siina tesawe nakubanja batakubanja amani myezi ama myezi esatu myezi esatu takutiisatiisa nk'okwagala kusuulira bintu alo yatufulumyako n'olumu ate ne bamwegayirira abantu abaaliwo ne bamwegayirira then ne tuddamu tebasobola kubya tata wamwana mugamba nti ennyumba bali mutugobamu agamba kimu siina sente agamba siina sente so kazi nga tuvudde ku kyennyumba kyemanyi nti weetaaga olina ebintu bye weetaaga gwe nga gwe so abatula banandyagadde obabuulira ebiki bye wandyagadde babeera nga bakola ki bakukolera nze kyenandyetaaza okunkolera ekisinga sikulupizi w'abaana abana then mpozi n'obuyambi ng'engoye z'abaana byebyo byenandisinza okwetaaga mpozi n'okulyako naye ez'okulya ntetenkanya nendaba nti leero balidde n'enkya balina okulya naluli balina okulya naye sikulu fiizi gwe muto omukulu deni n'engoye ng'ezo okwambala kati gwe ng'omuntu tewandyetaaza engoye kaviiri kakola ku ritaaki kwesiga ka lipusitiiki enviiri ndozo era oziraba ziri bwe ziti wakomadde ozizamu ekisanirizo nsibako katambaala wabivaako nabivaako kyala watuukidde okwerabira obulungi bwe kwana nga abakyala nga twagala okunyirira n'olaba omukyalo nesaawa eno bambi yabivaako omanya ebirowoozo alina bingi embeera si nnungi bamikwano embeera si nnungi ddala nno so ng'oggyeko ebyokubeera nga weerabirira gwe muntu abaana okusoma n'okubeera nga balya teriyo kyala kyonna kyonna kyokwetaaza ngambye otambuza nakati kyesisuubira nti eyo bizinensi esooka nkumazaako okusasula renti wamu n'okubeera abaana bakolaki basoma singa omuntu aba avudde nga ndyagadde okukuyamba ekikwatagana n'ebya bizinensi gwe nga gwe wandibadde yagala kukola bizinensi nga ki nga nze
okutunda ng'amanda nago guli ku ssente. Nenfuna ekibanda ky'amanda naye kati siina kapito oyo. Kapito etagisa ssente nga mmeka? Kubanga ekifo ekyamanda bakipangisa 7,000 kati deni ensawo ya 10,000. Wagezaako n'obuuza ku kifo ekikyogamba kyebapangisa? Nga mpulira njagala tunda ago manda. Mwebisa babuuliza wali olina ku ssente? Nga siina naye ng'omuntu obeera n'ogamba nti mpatikana kubuuza ku kino oba kino. So bananga batulaba embeera yeeyo bamikwano, mikwano gyange embeera yeeyo mukyala ono nga bwe mwawulidde abadde atambuza nakati. Kyesimanyi nti obeesaawe n'akyakola ki akyamutambuza naye omuntu yenna nga ndyagadde omuyamba asobole okubeera ng'atunda amanda. Bw'oba osobodde omuntu erawo ekibanda ky'amanda asobola okukwasaganya kozi alina ezzadde ate bangi baana banaku yo omukyala muto wuno omulaba akyanyirira bambi. So kati mbeera nga muvaayo mukola ki mbeere nga muyamba omukyala ono. Mukwano okwagala okusambyasambyamu buli kimu genda kubeera ng'oyogerako n'abatulaba bw'obasiibule ate tulabe ekirala mukwano. Nandyagadde okuko abawuliza abampuliriza nti ndi wano eno mbasiibula naye singa muba munnyambye mu ebyo bye nsabye Mukama abawa emikisa. Nange sigenda nkusukako awo bambi mubale kubanga mwekuumirako mwoyo kuba nga musubscribinga. Mu butuufu mukola ky'amaanyi nnyo kuba ebiseera ebisinga buli omuntu beereerawo ne mubeera nga muyamba abantu be tubeera nga tukola ki tusisinkana naffe ng'abantu tuba n'essanyu lingi nnyo nnyo ddala okusobola okubeera nga tukola ki nga tukyambuza obulamu. Naye nga kyeseerabidde nti omuntu yenna ali eyo nga wandyagadde okubeera nga okola internship wasoma mass communication naye ng'oli eyo tudde weebuuza wa wenyinza okukola internship nga wandyagadde katukugamba Ugandan Lifestyle Channel yaffe gyolina okumanya nti naffe tubeera nga twaniriza aba internship ojja kubeera ngaokuba ku ssimu 0750148816 osobola okubeera nga oyogerezeganya ne bonaabosanze nabo babeere nga bakuyamba ate okusobola okubeera nga bakutraininga ebisingako awo ofuke successful ofuke journalist mu butuufu ng'akola ki nga yeeyagaza. N'omuntu yenna eyandyagadde okubeera nga ayamba omukyala ono naawe ogenda kukozesa essimu ya 0750148816 oyiseko obuyambi. Alina omufaliso, alina ki, alina mmere, buli muntu alina ekintu nga kikalu nga wandyagadde okubeera nga okituwa naffe era okola ki otukubirako zi ssimu okuba ku nnamba eyo n'obeera nga otulagirira wawooli ffe ate ne tusobola okubeera nga tujja ne tukima ebintu ebyo ne tubibatuusaako. Neera n'ayagala obubaka okugamba obubaka bwa ssente nga kw'oyagala obuyisa era sigenda kukisa olina okubeera ng'oyisa kweyoki kweyo ennamba nga nkoze n'omwami Wycliffe sigenda kusukaano bambi museba bulungi mweraba.